mvuze so rurimi urusobya kuntegera yange mujye mumvunane nze bino sabitegede cyakuranye tutambude president waffe va kuba n'abakujubisa abakufollowing ngo yimba bakuwabya mbuto sobya nze sibitegede bino nawe sabitegede banolwende baremwa banolwende baremwa bine bibina byonna byowenda se nabyo bikusinga obukulu oli mwana naye abantu abakuwanise okufuuka nti ekibiina kya nupu ky'amaanyi ba social media omaze abaana bakadama amaanyi tebalaba kiddako kuba baamala okuva ku byesige ne badda ku ggwe kati ate ggwe olekeredde abantu abakaabira abaana baabwe abali mu makomera abakaabira babba baabwe be basse abakaaba olw'ebbeeyi y'ebintu toweegasse nabo weegasse kubali mumwagala kalulu kawamu awu kalulu abaana babano bali ku piki beeyokya abaana bali kuno balinzofuwe bufuuyi wiso mu kifo okwegatta n'omuntu owansi balabireko amaanyi g'abantu kera ku maca gamba sigenda kwegatta ne FDC muteekeewo embeera olabe ba ghetto youth bwe basituka abasajja batuddiza fiya beetaaga fiya bino ebyokwegatta my president ne sigenda bigumiikiriza mulo sigenda bigumiikiriza nze ndi kumawanga omusana gunjo kyomanyisoze bampitira mu abantu ŋŋamba nti buli muntu alwana embeera ejjakyuka nali awantu ng'embeera sinnungi my president abaana bali mu makomera babakwata ku bigambo byowabagamba mulonde ebisigadde mu bindekere towabagambako nti mulonde we batubba tugenda kwegatta ku byesige tununule eggwanga byesige yalemwa dda kikyagenda okuleeta okakasa byesige tamanyi ebbanga lyamala ne Museveni mu nsiko tamanyi webakolamu bomu njingirire tamanyi webalumba mu bantu ku bwokya golooza dikiteeta tugenda kumuweweeta buweweesi bwetutyo musimanyi tumuweweete twegatte n'abamuliraanye my president oba watya gamba abantu avaayo anvume oba obadde ondiisa munsindikira sente zo zistopinge genda ku pedi yange anfolowinga genda ku buli mukutu tonfolowinga nze sibitegedde mugenda kutamya abantu social media Museveni wa fiya yeetaaga fiya teyeetaaga kukuŋŋaana obululu babukututteko olaba ofiiriddwa n'abaana b'abantu bakubanja lwainaawo wegatta nebyesige hawu kise tugenda oteekawo towetuumangako twahabulwa gwekyakulanye sentamu webiba bikulemeredde komyawo Bobi Wine omubanda bageto yuti tetudde ensa wegaba mapeesa tugakuba geto yuti todde ensa tukomyawo Bobi Wine kyakulanya ekintu kikutuddemu nze saabitegedde mwategedde gye ndi saagala nsindikira meseji ng'ogamba muvumye pulezidenti tobinsindikira naawe musimanyaze mu pulezidenti oba tondiisa bireke nga lwaki bino bibyapeninga abaana bakulagako nti bamalirivu beeyokya nga weegatta na bano baferiya kiringa babizooto webaneegatta webanadda kasitamale emirundi oledde kalemererwa komedi kadokita tyamale ate nga bakaza kati nze wenkirabiramu eyo fomati bano baalemwa dda tugenda kuŋŋaanya bulumu kankubuuze nga tugenda kukola bweki people power enkofira tugenda gyambala ng'eriko FDC simanyi wemuwangula mugenda tulamu ntebe babiri sibitegeera binumya mutwe senga mwaŋŋambye nti FDC zonna jema biki byegasse bwe pulezidenti omu naye ate mwenna mumwegattidde wamu twali tetubalaba bane mutubalemu amagezi my president no no nze sibitegedde mulo sibitegedde sibitegedde ono omusajja dikiteeta
nga siwa kubembeleza miaka 3-5 agenda mwana mumubembeleza oyagalanga mambo otusindikiriza tutuke mubiri sibaji abiri mukaga ngabana bagala wiso bakulage koti bayimiride nawe tutuke mubiri abiri mumukaga temutu tabya struggle namu obanyankole temutu singa na luzungu abaganda temusinga balugwala luzungu ne mwabali muzi ofisi mwabakuba abantu kumataka mwabatoa wode zita abantu mwababogululu abaganda kenyini ensi yamwe mugizise mani ze siri mugobereze museru nava mu mbala ya bufuzi kuba kitange yafira mu gavumenti ya Museveni ereyo gye mutereka sente zamwe mu mabanka mutulaba fa abakwata ebimundu ku security fa abakwata bino bikisasi kimu faba bakuma tetuba kuma nti tetwasoma oba tetulina birimu miraje tusobola kukola omukulembeze omulungi mu nsi ya kuliyeti nga buli kimu ensi nyingi nga ziri ku nnono z'abakulembeze abali abalungi mu nsi zaabwe Kenya sawa ya leero eyina obufuzi obuli machuwa tebannalonda naye pulezidenti yatandise dda okwebaza abaamulonda asibamu ebibye muve mu bufuzi obw'ekito nze siri mugobereze mu siru leero sigenda kubeetondera kankujjukize omuwalabu akuza omwana we ng'amugamba omumerika mulabe gy'oli era wuwesibabbo munootulika naye oba ofunye ijjo bajjana sibimanyi jjana oba ijja oba ogifunye kyovula abagamba abawalabu beebesibe ennyo bbomu kyava mu nnono zaabwe ferwaki tukuuma banka zammwe mwene muterekamu sente ne tuwoza kimu basajja bakola nga tusitudde ebimundu omukulembeze gwe twali tufunye mu ggwanga lya Uganda ng'atulumirirwa kye yakola si kutusembeza wabula yagamba buli mulango munyalwa mulango mulugwala yatugamba ekintu kimu wokwate emundu obuyinza gwaba abulina twasigala tukutte emundu na kati batukwasa n'ebyokukuuma obugagga bwammwe kyovola ababalugwala fa ababakuumira ebikomera kye yatugamba Museveni lewe yali ajja yagamba abatuusi tulina kutta kubba na kutiisatiisa okwefunza obuyinza pulezidenti wange ow'eggwanga omulonde Robert Kyagulanyi Ssentamu kasooke nkwetondere kuba vidiyo gye nkoze eno sisobola kukwetondera neva ne webeekunyiziza nze bino saabitegedde mulo saabitegedde ng'omuntu nga weegatta otya ne jema weegatta otya ne FDC saabitegedde mulo bandi kuteselekita devya manye namba yange nina following enfollowinga njogera video netuuka mu mutwalo gw'abantu mukakasa temugwetaaga lwaki temunkubira ne muŋŋamba nti wetuba tugenda okwegatta ne FDC waliwo akatambula toyo